jako akawuwo ngakali kakola nakano tikakola ate ingasina bakuvayo injire nezo mchitunde chuzarwa obulwadde bwakalusu bwe mukubirwadde obusinga okutta ebisolo na dalente nga kinono kitawanya emimwa gyayo nebanga tekyasobola kulya saako n'amagulu nebera nga tesobola kutambula Okusinziira ku Minisita Mbezo wa Magana Bright Lwamirama ekirwadde kino ekyakalusu kyazzeemu nate okubalukawo mu Kato Kolido gamba nga mu bitundu by'e Karamoja Ankole Sembabule n'ebitundu ebirala nga kino kiviiridde gavumenti okuteekawo obuwumbi bw'ensimbi 14 okugula ekyuma ekikola eddagala erifuuyira ebisolo naye kati tetuyinza kugenda mu butale obw'amaanyi kubanga nga tukyalina obulwadde obwakalusu ekidaye ekyamaanyi nnyo ndowooza biringa bibiri ekyokusooka gavumenti yataddeyo okukuwa ssente tugule ekyuma ekyokukola eddagala eryaffe tugema amagana gonna tulabe nti kalusu tumugoba wano nga bwe twagoba Rinderpest ekyokubiri tugenda kukyusamu mu biragiro Minisita ategeezezza nga bwe bagenda okumyumyula mu mateeka agafuga entambuza y'ebisolo kubanga bakizudde ng'ente emu etambuziddwa mu bumenyi bw'amateeka eyinza okutta ente 10 ebiragiro okulaba nti ebiragiro bibeera bika kubanga omuntu agenda n'aleeta ente n'agijja mu mawanga agatuliraanye nga ndwadde nga talina pamiti ente emu eya miliyoni emu yerwaza ente miliyoni 14 kati tuyina ente miliyoni 14 n'emitwalo 8 mu tubalire ddala kumpi miliyoni 15 embuzi tuyina miliyoni 16 endiga tuyina miliyoni 5 embizi tuyina miliyoni 5 Ono atangazza ku ddagala ebisolo eriri ku katale bw'atyo n'alabula abalunzi okwegendereza amaduuka kwe bagula eddagala wamu n'okugula kwago amaduuka gagina layisinsi twamanyiza okukizuula eddagala lyonna erigenda mu ggwanga erijja wano mu ggwanga ab'ekitongole ekyamadagala Ministry of Health National Drug Authority kyekivunaanyizibwa okulaba nti eddagala eriyingira wano liri ddagala ntuufu era eddagala ogenda katale libeera registered baba belina enamba yaayo nga erina layisinsi tusaba abalunzi n'abalimi oba ogenda kugula eddagala lyonna ligule mu bantu abalina layisinsi eya dealership mu ngeri y'emu asabye bannabyabufuzi obutajemesa bantu nga balabagira okugulawo obutale obw'ebisolo mu bitundu gavumenti gy'ebeesibye kalantiini ng'emaze okuzuulayo obulwadde nga bwe gwalirwa emiyaga FM kalusi gyali ati bube nyini neyagireta bamumanyi naye kaakati bw'ogamba nti temuteeke mu katale obulwadde busaasaanye kati obeera mukulembeze mutuufu abakulembeze abaagala okusaanyasaanya obulwadde ndowooza si batuufu teri conspiracy najuulawo sitori eyo naye sitori eyo yakukyamya abantu kalusi waali era tusaba abantu babeere bakakamu mukiibi Samuel Kebo yakusakidde eggulire lino okulwa ABS television naye kaakati bw'ogamba nti temuteeke mu katale obulwadde busaasaanye kati obeera mukulembeze mutuufu